abantu abalala bali mu myaka gyange nga baalina ku ssente era bakyazikuumye baziteeka mu bizinesi. Abalala baagula ttaka, abalala baakola amaduuka, abalala baagula etakisi, nze naziteeka mu kuweerera baana. Nga nange mpulaani nze nti bwe ndikaddiwa nga sikyalina n'amaanyi nnyo gakola nga bampa. Kaakati tewali mwana wange ataasoma naawe okimanyi? Waliwo omwana gwotalyangako mmere ye kwabo ataatikkirwa? Nkimanyi baasoma. Kaakati baba baasoma, bwe baba nga mu kifo ky'okunoonya emirimu bo baanoonya bufumbo, baanoonya basajja ne bagamba ate tujja kukola, kitegeeza bamativu nti mu bufumbo mwe bali bujja pawa ssente ezenkana oba okusinga ze bandifunye ku mirimu. Kati bampe ssente.